kumira jubadu kufaliwa kwa atibwa okutuka leru chivadde chitia embera yange badde mbi nyo kubange chisoka ambadde siri ya mere ngabwe munda basina aba angako sise nyanga kera ama nyuga nunga na sese ujuru okuduka embere badde mbi nyo wamuno nembere limunda mukomere tali nunji kare mukama Katonda yebale kununula neba za Katonda lwokuba anunude na nzijayo. Mzee wangi emisango ejikuvunaanwa oyinza jyogera kochi emisango ejo sijja kujogera ko nyenge gyekiri ndi gikyali mu kooti sijja kujogera ko nnyo naye kyensinga okubagamba ndi abantu basi bakuba nabo amatugembuzi okubaliisengo kubanze ni mukusokera ddala okunkwata ko nnyini bankubanga bambuuza endagaano z'ennyumba muusula ziri luddawa kati ekyo kyandaga nti balina goole endala kubanga omuntu omukwatidde musango ate omubuuza otya endagaano z'ennyumba waasula ebyo biba bikwatagana kiba kitegeeza nti awo waaliwo enku ezimu ekyokubiri kye nalabirako mu fayiro yange nakwatibwa omukisa balooya fayiro ne bagimpitiramu nga bakera ku makya ne bankebera mu ddwaliro ne bankebera obusajja okulaba oba sikola era omusawo naŋŋamba nti ku bbaluwa yange ataddeko ekigambo nti impotent naye ebbaluwa eyo mu fayiro teriimu muzeeyi okulaba baani abali emabega w'ekintu ekyo okutuuka n'okukuba bakujuke bakubuuza endagaano baani abali emabega waakyo webali abawera baani muzeeyi abo okumanya webali abawera nti ennyumba eyo gy'olaba abantu gye banzimbira eruma abantu bangi era waliwo n'abamu abakukuta baga nti nedda twetaaga kugimutunza sente tuzikole ki tuzirye oyo ye muzibe wa SB4 yalabika nnyo mawulire ng'agenda asonda ensimbi ng'asaba buyambi agamba nti yafuna obuzibu ku maaso oluvannyuma lw'okukwatibwa ne bamusiba emyaka egyawerako ng'ensonga ezaali zimusibya kwali okumutwalako ettaka lye ku kifuba bwe yagezaako okuwalira n'akwatibwa n'aggalirwa okumala emyaka gy'agamba nti gyawera era mu kuvaayo bagenda omuyimbula nga bamukubye empisa eyamulwaza amaaso agamuviirako okuziba ne gye buli eno nga talaba mu kwagala okwenunula kubanga yali ayina abaana n'omukyala okubayiyiza ekyokulya yatandika okugenda ku mikutu emigatta bantu ng'agenda asaba akasimbi bamuyambeko okulabirira famire ye byazuuka nga bagamba abamu nti omwami ono alimba asala ebigambo kusobola kufeererako bantu agenda bba abantu kyokka ensimbi ze bamusondera azimbyemu ennyumba olwaleero yakwatibwa amazeeyo akabanga akawerako mu kkomera naye olwaleero asobodde okuteebwa awoze ng'ava bweru wadde emisango gye teginnaggwa naye bamuwaddeyo kyansi awoze ng'ava waka oluvannyuma lw'okubeera nti akkiriza nti amaaso ge tegalaba bulungi n'obulamu bwe nabo si bwa mulembe nnyo wabula agamba nti ekyamukwatisa ensonga zirimu okwagala okutwala ennyumba ye kubanga bwe bamusondera n'azimbayo akayumba kaaluma abantu bangi ekituufu ani ayagala okutwala ennyumba ya muzibe ekituufu muzibe bamulanga ki alaba oba talaba kubanga yatugambye nti amaaso baagakebera ng'ekituufu tegalaba katuwulirize emboozi ya muzibe abakuyambyeko okuva mu kkomera neebaza ekitongole ekiramuzi neneebaza balooya n'abantu abansabidde essaala okutwaliza awamu bonna mbeebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala muzeeyi tubuulireko embeera ebadde etya era mu kkomera gy'obadde okubale wakwatibwa okutuuka leero kibadde kitya embeera yange badde mbi nnyo kubanga ekisooka mbadde sirya mmere nga bwe munda basina abangako sisenyangako era amanyo gano nga nasese ojulu okudduka embeera ebadde mbi nnyo wamuno n'embeera eri munda mu kkomera etali nnungi kale mukama Katonda yebale kununula neebaza Katonda olw'okuba anunudde na nzijayo muzeeyi wangi
emisango egikuvunaanwa oyinza gyogerako ki? Emisango egyo sijja kugyogerako nnyo engeri ekiri nti gikyali mu kkooti. Sijja kugyogerako nnyo, naye kye nsinga okubagamba nti abantu basiba ku bannaabwe amatu g'embuzi okubaliisa engo. Kuba nze ne mukusookera ddala okunkwata kwennyini bankubanga bambuuza endagaano z'ennyumba mwesula ziri luddawa. Kati ekyo kyandaga nti balina goole endala, kubanga omuntu omukwatidde musango ate omubuuza otya endagaano z'ennyumba wasula? Ebyo biba bikwatagana, kiba kitegeeza nti awo waaliwo enku ezimu. Ekyokubiri kye nalabirako mu fayiro yange nakwatibwa omukisa, balooya fayiro ne bagimpitiramu nga bakeera ku makya ne bankebera mu ddwaliro, ne bankebera obusajja okulaba oba sikola. Era omusawo n'aŋŋamba nti ku bbaluwa yange ataddeko ekigambo nti impotent, naye ebbaluwa eyo mu fayiro teriimu. Muzeeyi, okulaba baani abali emabega w'ekintu ekyo okutuuka n'okukuba bakujuke bakubuuza endagaano, baani abali emabega waakyo? Webali abawera. Baani muzeeyi abo? Okumanya webali abawera nti ennyumba eyo gy'olaba abantu gye banzimbira eruma abantu bangi, era waliwo n'abamu abakukuta baga nti nedda twetaaga kugimutunza ssente tuzikole ki? Tuzirye. Muzeeyi, osobola okunnukulirayo ku ggwe b'olaba abali emabega w'ekintu kino, kwakyagala tuyambako mweno prosesi gye tulimu naddala musango gukyagenda maaso? Kubanga waliwo ekirala kye neewuunya, omuntu nga bazze okunkwata nga ddala musango, bannamawulire basangibwa batya ewange? Kati olwo olukwe tolulaba nti luwanvu?